gwete kuba mukango lwa lero tutunulidde engeri emisango gye bwe gyakwatibwanga munokozesebwanga mu Buganda. Ogugwa teguba muka buli lwa Sande mu gatale konfufu tuloyige. Eyo gyali nga misango mibi nnyo. Okuzza emisango tekutandise leero wabula ne ku mirembe gy'abajjajjaffe emisango gyazzibwanga. Kale nno mu mboozi yaffe ey'ogugwa teguba muka olwaleero tutunuulidde engeri y'emisango gye gyasalwangamu okusinziira ne ku ngeri gye gyabanga giziddwamu. Abataka bebo abatuuze b'oku kyalo abagundiivu bavubuka nga bo bamanyi yaligombye n'omuwala omuntu ayitibwa omutaka aba agundi aviddwako misango nannyonnyola. Kale baayitibwa kubanga bamanyi ebyafaayo by'ekyalo. Tebaalinga baana balalambavu nnyo nga omulembe ku edda omuntu bwe yazzanga omusango tebaayanguwanga kumutwala mu kkooti nga bwe guli ensangi zino. Ku kyalo kwabangako abataka abaasookanga okwekenneenya ekika ky'omusango kye yabanga azzizza. Kakati omutaka oyo emisango gyagendangayo ffe katumuleke yeegaanye naye bwe tunaamukwatako mu lubu naye nannyini mwana omuwala bwe yabanga nga akyakala nti gweyongerangayo omutongole empozesa n'ennuŋŋamya tebeemu bwe gutuuka kumuluka agugende ku ssaza ogenda okutuuka ew'omutongole ate n'ogamba ng'olaba ensonga ziri nnyinkandaggulu n'okkiriza tewaali nga kkooti nga zino abaami baatwalanga emisango okutuuka ku ssaza oludda n'omwana oyo azizza omusango akkiriza basaleo kiki kubanga essaza lye lisazaamu omanye agagendebwa omuto omukulu yagiraki yayoola omusango bwe gwasinganga omuntu bamulagiranga okuyirira oyo gwe yabanga asobezza. Ekimu kivunaani kukola mwana wa munne lubuto ate nga tasoose kweyanjula omusango ogwo ogw'obutemu gufaanananga kati ogwo nno nagwo gwalinga gwa naggomola omutongole okukwata omuntu azizza gwalinga bwe gyegye emisango egya naggomola ng'ogwo teguli abataka abatongole gye baakuŋŋaananga ab'omuluka ogugoni okumuweereza ku muluka wuuyo bamututte ku ggombolola abaami batuwa bannaffe muganye okukkiriziganya bibalemye nga baweereza ku ggombolola owessaza ye tiyawuliranga misango egyo kaadi ku ssaza guyinza okulemagana ziri nnyalinnya. Omutongole naye bwe yalemererwanga ng'abasindika ku mbuga y'ekitawuluzi era ng'ekisinga wano we gyaggweranga naye bakkiriziganya onakkiriza n'awa munna engasi n'amuliira nga gukoma eriyo obumenyi bw'amateeka bwabanga obwavu nabwo nga buleetaleenya yab bamusalidde omutango oyo nno gwazizzaako omusango awalampye mweramannyo n'obutemu walubale nti ebusayi gweyise gye ogwo teguwulizibwa bataka naye saagenderedde totemula nitekita ky'omwenyi ate n'abakungu embuga yeekoma obunene n'abakungu okuva ebule n'ebweye omusajja nasitula ekita ky'omwenge n'akiwa bataka ekitawuluzi ogwo bakuŋŋaanya ebyalo ebiri mu muluko kyokka emisango egya naggomola gamba ng'okutta bwe gyalemererwanga ab'ekitawuluzi gyatwalibwanga ku ggombolola ne ku ssaza gino nno gyabanga mizibu okuwoza era nga wayinzanga okuttibwa ku biragiro bya Kabaka. Bababuuza ssabasajja ababuuza ng'agenda abuuza nti gwani erinnya lyo gwani nkize mawaggali kyayogedde tekiddwamu nti gwani nze baze ku ketta olwo guli mu mbuga nkulu ku muliro oze ketta ggwanga lyange era bw'ofiirayo teri avunaana basigudde bakaaba naabwe ogukwata olw'empaka emitago kyasinziranga ku kintu kyonna. Emisango bwe gyavanga ku ssaza gyatwalibwanga ewakatikkiro era wano abantu bo ye yabanga atwaliddwa ewakatikkiro essubi ly'okudda lyatandikanga okubaggwamu olubagentu wakatikkiro ogwo nno ogwo gwe gususa obuyinza katikkiro egyo gyalinga misango gyabika oto egikwatagana n'ennono nibakubuuza tomanyi nawe musajja wattu tomanyi kwerwanako gugenda gulinnya y'amateeka. Katikkiro yabanga ne musajja we Magunda eyabanga n'ekkomera n'ekibonerezo ekyenkomeredde kwe yavunaanibwa. Magunda oyo nga yatera okubaawo ku ntikko yewenkomerero bakuyita embuga si Buganda bwe kagaana eno kafundikirwa kali wa Ssaabasajja Kabaka togamba nti banjagala nnyo ku mbuga bampita agenda nga weegendereza. Katikkiro emisango bwe gyatuukanga ewuwe ng'agibuulira Kabaka ng'asalawo eky'okukola anti Kabaka
yalina katikkiro. Omusango oguli ewa katikkiro gwe guli ewa Kabaka. Abakyala baali bakkakka mu nnyonga sebabeera nnyo mu misango ng'egyo. Kabaka yeenyini oba abaddewo batabaddewo naye emisango giwulirwa. Kigambibwa nti engeri y'Abaganda gye baasalangamu emisango yeewunyisanga nnyo ne bamagulumeeru nga bazze kuno olw'engeri gye baatambuzangamu ensonga. Naye bw'otunuulira eggwanga lino bwe lifaanana kati lyalalampala, abaana balala mbavu. Ogugwa teguba mukaa bulirwa.